Atematu ensonga zoze yongede okwata wansi ne waguru. Oluvanyuma ate olw'omukulu jeno muhoozi keine rugaba. Atematu okwe yongera okulumbira dala Bobi Waini. Chino ekimukozesa chino agezaako okuteekawo embeera ensi esobole okubanga emukkiriza mu audience yayo oba mu public eriggwanga erya Uganda. Olw'ensonga nti omukulu ono talina ground yonna naddala mu bannayuganda aba wansi. Watunulira ebikolwa bye buli kimu kyakola agezaako kubanga ate alumba omukulu Bobi Waini. Yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Twitter ate mwatu era n'abiddamu. Nagamba nti personally I like Dr. Kizza Besigye. Tiye ng'omuntu ayagalira ddala omukulu Kizza Besigye kubanga musajja mukulu ate baina bingi byasobola okuba nti amuyigirako. Navayo n'agamba naye ka Bobi apaana. Nalagira ddala nti taina kyayinza kuyiga ku Bobi naye ng'ate mwatu amasannyalaze naye gamuyita mudda. Era buli lukya asiba agawulira naye nga jenono agezaako okuteekawo embeera eraga nti ye ng'omuntu asobola okuba ng'ate yenganga omukulu Bobi Waini. Olw'ensonga nti yavaayo n'agamba nti engeri abantu gye bamwagalamu okusinziira ku ye alabira ddala nga Bobi Waini tasobola muwangula ate mu kalulu ng'agezezaako okwesimbawo. Naye ate olunaku olw'eggulo twalabye aba NRM nga bakulembeddwamu omukulu Kitata bavuddeyo ate ne bateekawo embeera ne bagamba nti ate muzeeyitibwa bulwa tukwagala gwe abajja mu 2026. Ne bateerawo ddala embeera ne bateekawo awo obunkenke ne bakola buli kimu naye nga bagamba bo bagala omukulu muzeeyi akomewo tibuhabulwa naye nga bino byonna abikola naye bano abaana ekituufu bamanyi ekituufu ekyaddala yadde babikola olw'okuba nti bafuna kasimbi naye nga ekituufu nabo bakimanyi eggwanga basajja libatabuseeko eggwanga basajja libalemeredde byonna babikoze byonna biweddeyo pulaani ziweddeyo buli kye bayiya kituuse ku nkomerero naye ate mwattu tebasobola kukkiriza kuva ku ntebe eyo ng'ate tebayuye musaayi okusinziira ku bo olw'ensonga nti mundu ze zaabaleeta ate nabo bagezezzaako okulaba nti baagala okuzimba dynasty yaabwe basobole okubanga ate mwattu bakulira ddala mu ggwanga erya Uganda ba occupying batwalire ddala eggwanga erya Uganda naye ng'ate mwattu tosobola kubaako waliwo ebintu nga Katonda abyesigaliza ne wonaakola otya oyinza obutasobola kubaako byotuukiriza naye nga ku PROJOURN media video nagamba osooka nga gilikinga ate mwattu nobanga ku mukutu ogwekuumirako okubanga tosubwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda.